Musiibye mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayitika? Nsuubire nti musiibye bulungi, mugende mu maaso n'ogyegattako. Njagadde ne kano mbeere nga nkabawa musule nga mukawulidde nga mukategedde. Waliwo omukyala eyambuuza ku ddagala bayita omulamula oba olumalamawano oba oluwaanyi. Wambuuza nti bw'obeera osuulako eddagala ng'osuulako ebyonziira ebyo babadde bakuteredde ewantu, bw'obeera obisuulako tolina ky'oyogera? Bw'osanga ebintu eby'enjawulo nga bikusuulidde ku nnyumba ng'obadde oyagala kubiggyawo ofune gy'obisuula, osobola obbisuula ku luwaanyi bulungi nnyo, tekirina buzibu. Kati ebintu bino singa obeera obisudde ku luwaanyi oba ku mulamula, bigambo ki by'olina okwogera? Ebigambo bitono nnyo by'olina okwogera, n'obeera toyogedde tekiba na buzibu, osobola obbisuulako n'otambula n'ogenda, totunula mabega. Naye bw'oba oyagadde okwogera osobola okwogera, osobola okugamba nti ggwe mulamuzi wa byonna, na bino mbireese obinnamulire. Okitegedde? Ogamba nti ggwe mulamuzi wa byonna, na bino mbireese obinnamulire. Kimala. Era n'obeera onaaba ng'onaaba ku ddagala ery'okweyambulula oba ekyogo eky'okweyambulula nga mulimu oluwaanyi luno, nga mulimu omulamula guno, era osobola okugamba ggwe mulamuzi wa byonna, lamula buli kibi buli kikyamu ekindiko, bikwate ekkubo binveeko, kazunzanju kya bizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo bw'olina okwogera ggwe abadde ambuuza nti bw'obeera osuula ebyonziira ku luwaanyi ku mulamula tolina bigambo by'oyogera. Osobola okwogera bw'otyo n'obiteekawo n'otambula n'ogenda. Mwebale kubeera ku channel yaffe, mugende mu maaso n'ogyegattako musule bulungi. Mweraba.